Morning, morning. Good morning, everybody. Good morning, everybody. Good morning, everybody. Thank you for watching MC Norman right here. 97.3.com. Where are people? Power, power, the voice hearing people. Where are people? Nalo. Namutiba the voice hearing people. Malo kuteleza screen. Yes. Alota continue. Katumalo kuteleza screen. Tuvirenga tu live Burundi. Kateleza echi. Katumalo kuteleza screen. Tuvirenga tu live Burundi. Nalo tuja kugendira wabana tuwega tako baja tuwega tako temufayo. Kubanga page eri. Yo baraka baji sumbu ila dala pedi baji sumbu wa kufa kumachangeza kwa genda live elabi kange mpade mwa obuziku njweko katonu tumalo tereza simu ya fe tuja gendela wawo chena musamfu kasese satulubogole mprogoma edembe popapa the voice for the people www.com ngabuli jo MC Norman ingantuse mga mtiaba na yuga na mwena masuse mtia muli mtia muna jemuli yeyo osobolo kopinga linki no sharinga. Hey, the Chikugana, you can copy and share. Invite others to come and join the stream. Big up on yourself. Jena Musamfu, Kasilisisa, Temporogoma, Dempo, Power, Power, The Voice for the People, Wayawa.com, Gabjama, MC Norman Ganja, Katudemka, Kumacham, Susum, Cham Gam, Cham Kamacha, Kumimulibaram, Miss Garawa, and Smith, Miss Garawa, Mubi. Jena Musamfu, Kasilisisa, Temporogoma, Dempo. People power our power, the voice for them, peoplewayward.com, amita MC Norman Ganja nga bulijjo. Ndoza tulikiria, munda bakiria bulungi nyo. Tugenderawo page, page ino obuzibu, page ebengeza ko kulogina in to go live. Efunamu obuzibu, masuze bulungi mwena. Na wana osobola okusharinga bulungi nyo. Oja kulaba waliwo akantu ka share. Click nga share bwoto osindike ku page yo. Bajja kugamba share to YouTube, ba share wango sharinga. Good morning, everybody. Thank you for watching MC Norman at 7.3.com. Wapio papa, the voice for the people. Ngabuli junga, umise MC Norman Ganja. Zenka tudemu bode wa kumacha. Masu zemutia. Good morning. Habari za abri mwengo. Mwenaje muli. Tuja pata ambula ampula ampula YouTube. Mwantu baje gena bajimanyira. Elache chimune Facebook. Lwakubanti YouTube chetu yamba konti. Baba tibaji kuata mu. Tebasu wajibulokinga. Tebaina chibajikola. Tutambulia ampula ampula. Tugendira ampula. Paka lutuna manyira. Okubanga tuja ku YouTube. Bana yugana banji ne kusimu tabai na YouTube abasinga. Wajina na ito wamanyi weri wajisanga. Good morning. Crescent Katisoni Katson, good morning, thank you. Nakabuye Teddy, good morning, thank you for joining MC Norman. Sechanzi, good morning. Buli atuka banaye sharing a video. Mambo VIP, yali, Mambo VIP, Crescent Katson, big up on yourself. Thank you for joining MC Norman. Buli atuka sharing a video. Waluwa akantua waka share. So jini gano jisharing, gano jiteka ku Facebook, you can share it on Twitter, you can share it on everywhere you want. Nenga tugamba nti bila bila mugomo Robert Chagulan Center mwenye president. Tuja gendi lao. Abasinga bade manyide numbers. Muhindo, Brian, good morning. Thank you. Thank you for joining MC Norman. Thank you for watching. We are trying to avoid the restrictions on Facebook because some people tampered with my Facebook page. So it's been tampered with. Sometimes I've got limitations. I can't go live. When I go live, the video has been blocked. I've been signed out. Sessions are locked out in Facebook. So it will be fixed anytime soon. Thank you. Nansereko Boletin Senso Kulabaga. Good morning, viewers. Thank you for watching MC Norman live YouTube channel. Thank you. Thank you. Bobby Wine for President 2021 right now. We're getting started. Thank you for joining me. 97.3.com, YY, people, power, power, the voice for them people. Namutima nalo. Tugere maso. Tambu za video. Soko ito kubantu. Tambu za video. Sharing a linki. Ugira bugizo tuno sharing. Ugira bugizo tuno sharing. Teka yo linki. Teka yo linki. Linki soji sharing abuli wamu tepa kulimba. Na wanu walinga Facebook. O sharing a linki. Tugere maso no kuwaya waya. Muhindo Brian again. Bobby Wine for President. Yeah, big up. Tambu za video, tambu za video. Sharing a video, jie tuli sharing a video. Banji, bafunye, banji bacha funye ukwela likirira.
nga bagamba nti segirinya tebannamuwa kaadi, segirinya tebannamuwa kaadi, era abalala bagamba bingi nnyo, ate mwajjemu abantu, Mabika agamba, Mabika agamba nti kakati ate nze era ndi wendi mbadde mukozi nnyo, era kakati nze nina following nene nnyo, era nupu yakoze ensobi, mwina okutula wansi, mrectifying ndi wat, wabaddewo conversation enda ku NBS okwo, abalala bagamba nupu yetunze, ewadde abakolera NRM kaadi, no. Nzo kutereza ensi muna tusunyo katono kama kutereza simu eno tambuza video teka video ku Facebook yo teka video ku Facebook yo bajatwe gatako mpola copying a link jidebo wote tekeri ku sharing share to Facebook then you come back you join the discussion kwa wakati mulinde katano na netiro mwana wano bagamba ki. Oh, it's ringing. Sorry. Sharing a video tambuza video nanka malo ku sharinga wano tambuza video. Tambuza video. Mwigo kusharingi ya YouTube na chomu chei igirize. Kwa video za fadeba ziku wata mwenye, tambu za video. Naika malo kusharinga wano, tambu za video. Tuwa galaba ntuwa manyele YouTube weno, tambu za video. Sharinga video, Muhindo Brian agambi, I'm waiting for Bashir also. Aja kufuna. Tambuza video. Tuli live. Tambuza video. Nange njagala kusharinga wano. Tambuza video. Soko sharinga video ku YouTube channel yo. Genda buli wamu. Nange njagala katambuza wano. Tambuza video. Tambuza video nange njaka kola ki njaka sharing tambuza video buli wamu wude wakacha sharing video nange njaka tambuza ndu gende mpola tuli live abantu bayigo kosa YouTube channel. Facebook bagena ziblockinga. Mugena bate mufuna information. Facebook bagena ziblockinga. Tepuchimtu ino chiba yigiriza. Abantu bagamba nti ate YouTube za sijina downloading a YouTube. Downloading a YouTube. Sharing a video. Mazo kutambuza. Mubaite batwegatteko tugene maso. Shami agamba kuendi nyo nange Muhammad nsaso kulaba. Sharing a video. So sharing a ku Facebook yo. Tambuza video. Tuluanyise government yeno. Tujajuku bambuli ngeri yonna. Tambuza video. Olukuchena musanvu kasisesa tulubogole mpologoma yedembe. People power up the voice for MP. Abantu baino okumanyira YouTube channel. Kubache chimune Facebook. Nekati Facebook, bage nazisi wa nechilala. Facebook, tukuwa live, muzira bazi kutuka kubitu tamu urumu tubeda bawadi. Bazi kuwa tamu, bazi limitinga, views, bazi sala, wakola chi. Video bate tukabulunji mbatu. Ne wano ku YouTube channel, budumaso ugena laba video, na ajidingana, na ujidamu. Ate chilanze, sizi monetizing, amba siza gala musende zino video za struggle. Siza gala musende, anze sibi kolebio. Maso mtema inaba tuuliza kuchena musambu. Kasiri sasa tuempologoma yedembe. Pupa apa the voice film people.com. Nga uline MC Noman Ganja. Nga tu live sawa zino. Tambuza video. Invite others to come and join the stream. MC Noman live. We discussing politics in Uganda. Share the video. Invite others to come and join the stream. Sharing a video. Nange ni mkusharinga wano.
Kale tandikira mpola mpola bala bajja kuba batwegattako. Kakati ekintu kye ndabye ku mabikke njakiwa ule bannayuganda. Bannayuganda mwegendereze nnyo mabikke ekigambo kyayogedde abadde ng'abalabula. Mabikke abadde tadi campaign nga bantu beegasse ku nuupu. Amaina abantu bavudde ku nuupu ze independent. Abadde tabadi campaigninga. Wabula mabikke abadde nga tulabula njama mwegendereze bannayuganda. Nti omuntu yenna atana avudde wa Kyagulanyi n'agamba nti aze independent. Omuntu yenna ave munupu. Nga tebamuwadde kadi. N'agamba nti aze independent. My brothers and sisters, please mukube campaign tebalonda bantu abo. Mabikke kiwulidde kituufu nnyo. Abantu abaze independent mu Uganda tetubeetaaga. Abantu abaze independent mu Uganda tetubeetaaga. Ate era waliwo omusajja omulala amuyita Sendi ayogedde ebigambo bino Sendi omukozi wo ku radio. Agambye nti yeewuunya nnyo omuntu avudde mu nuupu n'ayagala okujja independent n'atuuka ebbali n'atuuka okukuba kakuyege ng'avumirira Kyagulanyi. Agenda agamba nze nabalabadda bayaaye ekaadi yange baagitunda miliyoni 8, miliyoni 4, miliyoni 10. Bannange ekintu ekyo kambabule bannayuganda. Buli muntu gw'owulira afulumya ekintu ekyo mukama Sendi akugambye tagenda funa kalulu. Lwaki? Yedi kampeyininga kiraga nti obadde munyampi mupate. Nabagambye nti bw'ogenda mu nuupu togenda ng'osuula nti ngenda funa pate nesimbewo mbeere mmemba. Bobi Wine wafuga mbadde musalanviiri ngenda beera bodyguard we. Bobi Wine wafuga mbadde nze nvuga motoka ye ngenda beera kino. Nedda bannange buno bukulembeze bino bya bufuzi kulembera nsi abantu miliyoni 40. Kutereeza nsi Uganda titwagala nepotism nga wa Museveni. Bannayuganda twebeereremu titwagala nepotism nga waaki nga wa Museveni. Omusajja Sendi akinyonyodde nti abantu abava mu nuupu ne bagende ebbali ne batandika okuvumira Kyagulanyi abeewuunya. Sendi ayogedde bulungi nnyo. Omuntu yali badde akkiriza nti pate yange eyina venting system mweyise. They vented me and did not qualify. Waliwo ansingako. Oyinza okuba gw'osinga naye waliwo abasinga. Akunyonyodde abantu abavudde mu nuupu bagenda bagamba nti nze nuupu tebampadde kaadi ngenda kujja independent. Ekintu ekyo kikulu nnyo bannayuganda, we should monitor it. Tokkiriza munnayuganda akugamba munze gundi Kyagulanyi nyime kadi nze independent. Otayagala ntukatuka mu ggwanga. Bagenda malufuna akalulu badde mu NRM nga Sendi bw'akigambye. Owulira? N'omwami Mabikke akyogedde. Newankubadde nga Mabikke sikkirizigaya naye n'ebintu yayogedde ayogedde bingi akugambye nti abantu bonna abagenda okujja independent bagenda maliza bazze mu NRM. Ekyo kituufu 100%. Kati mu bannayuganda mwebereremu omuntu bw'ava mu kibiina kya nuupu ng'ate alina membership card n'avaayo olw'okuba nga tafunye kaadi ya nomination kuba LC5 oba kuba kansala n'agaza ngeza kujja independent era nze ne munyiivu nnyonyonyonyo kitegeeza abadde takwatagana na Kyagulanyi abadde aze kuvuganya Kyagulanyi. Wabula naawo Kyagulanyi yafuuka eddaala ly'okulinnyirako. Ndi buli munnayuganda ayagala okwesimba ngakola gavumenti ya President Museveni asoka nakola ki asoka na jewa Kyagulanyi nafuna fame nabera nga wakabi nabera mu Kyagulanyi nafuna fame bamalo funa fame ngatufukira olunabe mutika bana Uganda buli muntu yenna ze wa Kyagulanyi aze kufuna fame bamalo kufuna fame ngabagenda bagamba ngena kuja independent Kyagulanyi muyaye wa Kyagulanyi basaba sente wa Kyagulanyi batugambye tubawe milioni 8 bo baba tumati mugende wa Kyagulanyi tuchimete bagenda power card nebe mutukayo bomuvayo mudemo ogere bino tubanti buli avayo ngagene wabalamu nga muwa sente aga naga bo yavayo yadde wabalamu jaka bo mutu omutuze mwamulabye yaranse kwechanga era jaka bo mutuze yagamba nti buli gobata wadde munupu genda ovuganye independent oba kubene nupu ajukubiremu kakati membership yali afuna yachi ya sasuli olukumi kono na mpapula za kibiina. Tekitegeeza nti bobera mu nuupu nabage tekitegeeza nti bobera mu nuupu bagenda kuwa obukulembeze. Bobera mu nuupu bobera memba nze ndi memba wa nuupu Kyagulanyi tansuubiza nga wadde ekifomu government nze ndi muna Uganda ali concerned nabagamba Kyagulanyi agenda kutula mu ntebe ye nsigale nga nkola music wange mbere nga ngenda kuma TV wali yagala okunyambako ng'omukulembeze ali gala mumpite ku noma niyo mubuuzeeko alimbuuzaako. Nenze sigena kuandika baluwa wa president mkulu Kyagulanyi mbadde nkwetaaga njagala kuja mu State House kula ba for what
akulembera nsi ndi munse yeyagaza munse nyonjo abantu banga balina amazzi balina amasanyalaze balina enguudo balina amasomero omusolo mutono nga buli omwawo omusolo gugwanidde nga buli muntu asotandikawo ka business nekamukulaakulanya nekalabira famire ye nekazina amaka nange mwenyini ngomusolo gwempa musamu samu mwonge Alex nsenso kula mugana nge mwonge Alex nsenso kula bankwagala nnyo sharinga video eno video so gisharinga ku Facebook gwenyiga share awo mwonge Alex obitegera sharinga video invite others to come and join the stream twali mutawana Facebook bajikwata mu nnyo tubo wali nge ntama olumu bajikwata mu ne bakusala no bero ko dachika nambo otudde chegera so guys let me tell you something ndi nze omukulembeze ne obero mumanyi lo bachagula ni center mu esawa zino lo bachagula ni center mu simu yimbi taga la kuleta bayimbi mu government omuntu ayagala okulonda okoledde kibannansi chagula nyatani ka struggle banayugana ne tumwe samba ne tugamba nti wa otaja kuja ko mu 7 ayo meya tasawa mu 7 wololo twa disappoint nga fe mwenyini kati sawe tu sa nominations twagala ebifo esawe tu sa venting tulemedde okuyita mu kasengeja tutandisa okufuna empalana ate let me tell you something ebyo byonna twabimanya nti banja bazze mu nupu abatagena kufuna membership abatagena kufuna gundi nomination kuyita mu vetting system banja bagena kudenga tababa nominating ze batandika okuba kyagulanyi ebyo byonna twabisube eba na Uganda mu bisubi babere ku mutima gwamu I want you to understand nti these people they are there to put down the political party called NUP. Waliwo omwami omugo bayita gundi kakani kasanda baye kasanda oba kasanda oba kasanda yabadde ku NBS ekiro n'agamba nti NUP ino kwegendeza kubanga omulamuzi lwanajja nga waye muteriiko obanga anyweddemu ayinza obagamba ekibiina tekiriyo mwami wa NRM yabadde ku NBS ekiro kuga era nga abagamba nti mwegendereze nnyo era mbadde nsaba omulamuzi asala omusango nga tatamidde kubanga teriyo muntu atunda kibiina otunda otya political party kugamba ebe naba biteeka wa NRM tebana reasoning capacity bo basazeewo kuteekawo propaganda nti kibalama yatunda ekibiina kibalama tatunda na kukibiina ne banaamuzza mu kkooti n'akola statement nti ekibiina nalina kitunda mbadde nga nnimba it's a waste of time the world knows the truth nti kibalama alina statement nyingi zeyakola kati now why should we believe the statement jaleete sawazo natunda ekibiina aza akola statements ne video ziri recorded weziri recorded evidence weri nga agamba situnda nga kukibiina why now should the world believe nti ajja kujja agambe natunda ekibiina Rasa Franklin Uganda big up on yourself. Thank you for joining MC Norman. Sharing a video itabara batwe gateko. Ochegera. Njagala baga mat NRM ina weak point emu. Abantu ba NRM bonna. Nti abantu ba NRM tebagira NRM ngechibina cha bokusigala mbuyinza. Bawagira omukulembeze wa NRM yoweri kaguta mu 7. Eye weakness yabwe. Kati ye weakness eyagala okujja mu nupu. Nze mbadde mpagira chagulanyi tebampadde card. Mbadde mpagira Bobi Wine tebampadde card. Kati nga mabike. Mabika atunyumiza nga bayagenda aluwa. Sipe yagenda aluwa. Mbadde na ya aluwa. Tubadde na ye uwa. Abantu bangi baline Bobi Wine mu aluwa. Kati yasini kauma sengaba demulama na yaba dagaraba membo paramenti. Kati olo edi mutuwa sabechi. Edi mutuwa yagaraba yagaraba wache. Yagaraba yagaraba edo C5. Yusuf Mutebi nsa nsokula mgana angi. He? Chegera. Tujja tugamanti waline Bobi Wine aluwa waline Bobi Wine kitugumu waline Bobi Wine abantu jibatambula ne Bobi Wine milioni namba etambule mugobera abana bavuga boda boda abana ba boda boda bavuga boda ne bagobera chagula nye jinja paka mubende bavuga boda kati bonaba veyo bagetwa galaba kwa kansala use your common sense mulekera okubera nga mogera ku ma TV ga Uganda okumala airtime wa mugumasa sulide ne mutaka okusirwa za abantu Yes, anti nkugamba nti singa yasina badde munamu kati naba dagana kwesimba nti njagala bammeeya ategera si buli omu banange nze nasoma lwendi batera wano empapula kukyotomugera kuwunga nze nasoma nakola computer literature nakola IT A++ nakola buli kimu nakola buli kimu nina papula zange ndi graduate na diploma sobolo gamanya garage for which government nsono kuteka abana ba campaigning nga ne mpangula no kuwangula nga siliyo nende kamu cent
ebyo temubisuubira tetubyagala. Muleke Kyagulanyi alonda bakulembeze balonze bajje bakulembere ensi. Gwe munnayuganda sigala mu nsi eyagaza gavumenti Kyagulanyi eyo mulaba bannayuganda ffe twamuleeta mu buyinza. Yeye nsobi NRA gye yakola okuddira abasajja ebali mu nsiko ne bagabana ebintu bya Uganda nga bali mu nsiko. Tekibaleetidde obuzibu essaawa zino. Bannayuganda mu mati tugenda kudda mu nsobi za President Museveni. Tetugenda kudda mu nsobi za President Museveni. Baleeta nepotism ne bata ne tribalism. Tuva abantu bangi bali batandise eh Kyagulanyi nga yalonda Baganda. Kyagulanyi alonda Baganda mu Central Buganda be balimu. Museveni atuddemu Abanyarwanda mu Central Buganda. Gende buyikwe ani aliyo? Waliyo Munyarwanda. Mu Central Buganda. Munyarwanda yaliyo owa Electoral Commission Munyarwanda. Nina bagamba teri Muganda inza bera Electoral Commission ekibale. Teri Muganda inza bera Electoral Commission Arua. Teri Muganda inza bera Electoral Commission ekitugumu. Toza gena ambalala ngoli Muganda no bera Electoral Commission. You cannot. Ogo baita nepotism. Kati mwe mwagala Kyagulanyi alete family yo nayo nayo na alete abemikwano alete ba General Megadi alete bani alete ba baba unabe yimba nabo abateke mu political party abagenti eh fetu zokulembere gwanga sibe chikola mugene kwero C1 mugene ku secretary for women 1C ku districts LC2 LC3 Gubamye kadi, juku ya ndo ina kadi ya chibina nga memba. Sigala mchibina acho. Aba eni ale mwandi, jebali. Tebaba wabifo, bagala eni ale mwia, baga temuze itavao. Kakati gulwachi, bobada ngobade loyo support of change. Lwacho jamu chibina chanu purukela kumachano kati Bobi Wine, abade nga sababa ntu sente, bade bajanga kaba ntu sente bayaye, notango kufume chibina loku wanga bakumye kadi. Let's be realistic baneba na Uganda. Ateba na Uganda mwegendeze propaganda mungi nyo. Bana Uganda mwegendeze propaganda mungi. Propaganda jabalu nyo mtu kubanga temuchimanyi. Twaba gamba bakubo musajja Idi Amin propaganda. Okutuka ngensiyo nekiza Idi Amin yali ajja abantu. Nefe kumutima bakuze tuchimanyi Idi Amin bamukubisa propaganda. Iranze filmu ya Idi Amin bwenjiraba. Last King of Scotland. Bina basibe bya anibi bwenjiraba. Bina no. Bina biyabu siru. Biyona propaganda ya kolewa ngaba Museveni. Ngaba gala kujamu buyinza. Propaganda ya zimbi wa abazungu. Aba angereza. Nga amini aganyo bakiriza mkubabu. Because the masters of slavery. The masters of divide and rule. Idi amini yata bikiririza amu. Hey. Bako la propaganda mwa amini ya liyango mtu go mtu, amini ya inange mtu mfriji, ngateko mwe mtu. Kati ya mtu jitade mfriji, amini nga liya mtu kunyama, wali nga we nyama. He? Enkoko zari wa amini ya inango busobo zobuli enkoko chukumi. Amini ya inango busobo zobuli ente. Amini ya limo sezinti ya liyanga abantu. Ngati ya liyanga bakazebe ya suranga nabo. He? Oye na li propaganda. Abako wa propaganda. Kubanga amini yali aganyo kuulize chi. Nature la amini ya goba haba hindi. Ni mamuteka kwa propaganda. Amini ya goba haba hindi. Ni mamuteka kwa propaganda. Chui mwenye bima nyamwe soma sebi ntu evyo. Tibita ya gena mthiori kusoma. Common sense. Gwewebu zo mtu muna munga atude president umulamba. Ngali mnyumba yali ya mirambo. Jini mfriji. Nga yali ya buli mirambo. Amini. Ngate yali anga bazungu. Lwachi waganti amini ya liangaba dugavu. Amini ya inamu mlambo mzungu, mfriji. Mbabuza amini ya inamu mlambo mzungu, mfriji. Lwachi ya lianga mlambo midugavu. Webuza lwachi amini ya lianga mlambo midugavu joka. Yali propaganda. Yali propaganda gubateka kuchagulani aine mundu ya kuwe mwaka presidenti, muyaye, anyue njaga, ya fumi tangabantu ebiso. Ni bigano kukona kuwanga bana Uganda bali bata nso kutegi lantea. Ah. Mwebuze. Amini ya inanga bazungu abamu kwa tanga maulile. Amini ya inanga bazungu abamu angibula ya muinterview inga. Amini. Chichi. Walu ambuza nte chana bile uchogira kochi. Kamba buleke chinto chana bila. There's one thing. Muna sonyo kwa ebade network. As a political
It has its own resolutions. Mutega bulungi nyo. As a political party. Nti buli muntu ajayo membership card ya NUP. Nobela nominated or elected to take a position. Njagala ochimenti ababitwala bamanye popular ziba signinga. So nabira. Nokubadenga nabira tumuyina mwe nkwenku mbaganti nabira chikoze bulungi nyo NUP ereto omuntu kuchawa mayor. Lwachi. Omusajjo yo gwe mulaba mayor alike sawa zino. Omwami lukwago wa FDC. Kakati gwe ngambo otya nti as a political party NUP yote ina mubaka kuba mayor. Oyo musajja gwe mulaba lukwago wa FDC. Mu FDC twabulwa n'omuntu agamba nti nze mpagira Kyagulanyi kuba president. Taliyo. Nebesi chamulema okwogera nti mpagira Kyagulanyi kuba president. Kakati gogambo tati Kyagulanyi akeraga amba abantu kumacha nti mpagira lukwago kuba meya. Ye wali okirabyewa. Jebaka ne bagamba nti Republican ewagira wa Democrat ajja kuba meya mu New York. Nababuza de nemba gamba nti Kanyange wegenda okusamba ne Jinja Kalolo mupira. Abana weka Nyange batani nga round bawagira Jinja Kalolo ewangule. Bango somera Kanyange. Ontegera. Mukuru Alex Mwonge. Bango somera Kanyange primary. Nemugeno kusama ne Jinja Kalori. Ongambo otende abana be Kanyange batu ke Jinja Kalori. Nga baga Jinja Kalori wangule. Etu wagire Jinja Kalori. Kubanga Jinja Kalori weita wo. Etu tusa kumipira jama somero gensi yona. Oina kuwagira Kanyange. Kubanga Kanyange weita wo. Kutusa kubu wanguzi. Na wenobela proud. Nde somero liangiria wangulako. Ontegera. Okuja kwa senda baga matia, FDC mwaka. Tuwe gasi tuwagirumu wako omu. Echibina chanu puchino kuteka wali omukulembeze, chino kuteka omukulembeze, buli awali abakulembeze abalala. Awali wadi pichino kuteka wu. Era wali omulalabuza, amazing tika abuza, nti Chameleone ya koma omu for vetting. Chameleone ba, echifuwa chugula chali open. Chameleone inga ino kuda ya koma wu. Teyakoma uluwachi. Baku gambi obo wakanye bifude mkusara wakwa kwa NUP. Vetting. Submeetinga okwe mulugu nyako. Tebate kayo. Njaga lamba buli Museveni mugezi nyo. Museveni yateka sente okuluwanyi sa Kyagulanyi. Kyagulanyi na abala babona. Ndababu, wera linyo Alex Mwongi. Nina baga mati, Museveni, yetolula Kyagulanyi, ne family na jetolula, na teka sente zo kuruanyi sa Bobi Wine buli wamu. Nenga Bobi Wine ya manya dabo, naba dabo, naba baga mati, ono. Ne Kyagulanyi, mugezi Kyagulanyi agatibu, natubeta aga, kubanga bo naba na Uganda. Era ne monster nsubize, mujabala banga na Uganda bakola mirimu jawe. Era mujabala ba, nganisina oba jenyu nilizamu. Ndegede. Obvious tuto kubela na be mulugu nyati na Bobi Wine inga tufuze bubi. Bobi Wine inga kwati. Kaya Museveni ya liwa ati. Bewa wata matira. You cannot satisfy a human being. Nga Katonda ya lemwa. If God can't satisfy you. Katonda akuwe njala na ato utandiko zi sala sala. Katonda na akuwa manyo atino gateka mgolodi. Katonda na akuwe mviri atino zi sarako. Katonda na akuwe buko wako atino notaniko busiga siga no bukolati. Katonda na akuwe birevu atino bisarako. Katona nakuwa mukazi omulungi atinoga noyenda kutikaze chibi. Katona nakuwa musajja omulungi nenga atero oyinoma lagu. So, you cannot satisfy a human being. Tujja kubera nabo erabe tutandisobala babagama nti nupu ya bayaye. Bali ya sente za abantu. Bakola chi. They are not contented. Necho chebalina ogachagulanye waffe. Bana Uganda abazenga aid sendi bya kugamba bajja with the political excitement. Nachogera ke kigambe kya bandi batantegera. Abantu bajja okugobera Kyagulanyi with the political excitement. Nga bo bagamba Kyagulanyi muyimbi nange ndi muyimbi akan take advantage. Nange nsobola. Bajja bagamba nti bakyagulanyi asoba nange nsobola. Edisenda Kigambi. Naye akujjukiza nti Abaganda balina olugero olugamba nti omukisa gw'embwa teguyisa mbuzi maragala. Please, sister, I'm busy. I'm on a live broadcast on YouTube, please. You want to speak to Tseso? Okay.
I'm gonna give her the phone when I'm done. I'm on YouTube, ne? You understand? So omukisa gwembwa teguisa chi teguisa mbuzi maragara. Eddie Sandy akoza analysis nungi nyo. Eddie Sandy akugambye what? Nti yeye unya abantu abava mu nopu ne bagala okujja nga ba independent. Naye nga batuuka ebbali ku byalo gye baagala okwesimbawo nga bavumirira Kyagulanyi. Obadde wafuna following gy'oyina lwa Kyagulanyi. Kakati bw'otandika okuvuma Kyagulanyi, following gy'oyina ogenda ogyeggyako ogitoolako. Nezi waliwo abantu be ngamba nti olinga amatako ga Juma Seiko, oba abantu batakitega lwaki mbavuma. Abaganda bakugamba nti entamu mwali ofumbidde. Tojiita nga kitamutamu. But still, you're still repeating the same thing. You're repeating the same thing. Ewa Kyagulanyi oyina membership nga munnakibiina. Bakuwa membership card. Wajigula nusu lukumi. Kakati olw'okuba nga bakumi ate card. Ogenda okwesimbawo as a contender. Kakati ate ogenze bali ogenda bali bayaye banyu banjaga. So gw'osuubidde abantu abantu eyo gy'ogenda okwesimba abadde bakwagala okuba nga olina Kyagulanyi bagenda kuwa kalu. Njagala kubula nti everyone ajanga independent we loser. Museveni ne banaakutekamu ssente akubbira akalulu ofuuke kansala. Ne bateekamu ssente akubbira akalulu ofuuke mayor. My friend, you are going to togenda kuyita wantu wonna. I want to assure Ugandans. Those people who are keeping quiet, those people who are silent, abali awakaba today, betunyomeza tulanga abasiru, bamanye ekyokukola. Bamanye ekyokukola. Bannayuganda bali mu nyumba bati okufa. Bamanye ekyokukola. Maba wa sente bali de sente, you've been funding them. Mubalimbye ebivulu, esime bu business w'abavubuka. Mubakozemo obubina, mubataddemo obubina bina mbakola mbubina. Eh? Jangu wano spend gundi una lese sende sime buju banto nse buja mani. Mugenze mukoze ekisime tulese engoye zizino. Sime tulese bu company bubu no baba vubuka. Ebe sime tuagala. Tuagala kutambuli ya kunkola ya constitution e gamba. Tio mkulembeza na chusi wanga abantu. Oba nalonde wanga abantu. Enkole yo, ebadde bajinyigiri zangate chari mubantu. Enkole ebadde bajijjawo nga bali mukubba bubi bululu. Essaawa zino Kyagulanyi azze n'akusomesa. Shakira Namino sense okula. Namino sharing a video, tambuza video eno. Osobola okunyiga akantu share, waliwo aloka share. Mweyigirize bannange ebintu bino. Oli ayinza okugamba nze nga sikalaba bannange, nze nga weekali awo. Oli agamba nze nga sikalaba. Sharing ajja kugamba share to Facebook or to Twitter. Gamba Facebook, teekayo butesi. Shakira. Nabagamba nti ekyatujja ku Facebook, Facebook internet ya Uganda bagenda gikwatamu. Ekyokubiri Facebook batandika zirisitikiti. Nze ngenda live, olumu ekkiriza okugenda live ku Facebook, olumu neegaana, olumu nembeerako, dakika ttaano neevaako, dakika mukaaga neegamba netiwaaka. Dintama mbeera board. Ne wano ku YouTube ndi sure nti omuntu yenna ajja kujalaba evidiyo naddemu agiraba agidiŋŋane. Tubeere nga sharing ideas, opinions. Tegera. So bana Uganda mwebereremu. Tokkiriza muntu akugamba mbu abantu Kyagulanyi be yalonze bakolera NRM. Nga mabike wabadde agamba. Kyagulanyi be yalonze emisana ba NUP ekiro ba NRM. Ategera. Mwonge. YouTube emala bulungi nnyo. Ojja balaba nga bajjudde nga baweze n'ebitaano tofaayo ku YouTube. Ojja balaba nga bajja kutufaayo. Bajja kujjula. Iyi bajja kujja. Ategera. So va ku muntu akugamba nti Bobi Wine abantu balonze bakolera NRM emisana ekiro bakolera NUP emisana bakolera NUP ekiro bakolera FDC akulimba diversion buli muntu akutte kadi ya NUP ajimanya amateeka mwegali ne mpapula zo signing ozimanyi olekawo address yo nolekawo namba y'essimu yo nolekawo amanyago nolekawo enanga muntu yo we know everything tojja kuba na nanga biri nanga muntu biri ngemwe elimu NRM endala elimu NUP. Eyo na diversion kubuzabuza na kumatu antumanyi. Abakole ya NRM bakole NRM.
abagala okuwangula badduka bagenemu NRM baleke bawangule baddemu NRM bajja kukoba wo kabajja amateeka gajja bakomyawo tebaddamu okunafuya mbuno mbukyagulanyi agenda kuluuzinga ekibiina bwatuka mu kkooti omulamuzi agenda kugusala omulamuzi eba namuwa ssente ayina amateeka kwatambulira balooya webali n'omulamuzi bajja mumwozesa balooya bajja kuwozesa omulamuzi ekigambo looya yasoma amateeka ku training ansi tegera so zitwahansansi okulaba sharinga video tambuza video mugezeko okusharinga video tegera neze neewunya nnyo baganda bange nze matuufu neewunza Jacob omutuuze mwagala nnyo muganda wange ayina nekawala ke njagala mutabani wange akawase kalungi nnyo njagala mutabani wange akawase mutabani wange akuze nina mwewunyiza nnyo radio presenter n'agamba ye waakabi nnyo nze ndi waakabi nze gumulaba wano ndi waakabi nze nakulagula nze ngenda bawangula ngenda bakuba ne patent kubiremu ngenda bawangula nenupu ngenda jikubiramu bannange olobera n'omutima gw'eggwanga kyova nti abantu bajja baagala bukulembeze kufuna mu kintu kino tebajja nga baagala bukulembeze kuweereza bannayuganda buli muntu gw'owulira fulumya statement egamba nti ngenda kukuba nuupu ngenda kugiwangula nga ndi independent ngenda kugikuba mbakubiremu bonna omanya baagala kufuna bifo tebajja nga abantu bawagizi ba ntukatuka baagala kufuna bifo ekyabaleeta kufuna bifo let me tell you something bajja kufuna bifo baganaga bali bazze kufuna bifo kakati andi Edison kyakugambye nti abantu bajja ku ntimbagano za ma TV kwagala kunoonya bakazi na kunoonya babe babasimanyi kati gobojja n'ogamba zenna ke neekoledde ninawo ennyumba yange ya 2023 ninawo kino kati ate oyinawo beera n'ebyo by'oyina leka abatayina babonebonemu eno struggle gwe sigala n'ebyo by'oyina kale omwana Kyagulanyi Mugezi Robert Kyagulanyi big up on yourself Kyagulanyi Mugezi Kyagulanyi atula eyo n'aseka naawe n'alya naawe takyali munno Kyagulanyi si munno Kyagulanyi mukulembeze wa bannayuganda bane bannayuganda mukkirize Kyagulanyi byalonda abimanyi ne wamma segirinya kaadi era bajja kubeerawo ensonga lwaki bagimummye naye nga segirinya alina kaadi nange njagala agifune naye nga segirinya bagimumma temugenda kulaba segirinya nga yeefulidde Bobi Wine nga Katonda segirinya agenda kusigala ku ground mutyeno okutya ne bamumma kaadi kubanga segirinya takolerera kaadi mbabuli amazima mutima gwa agajagala ne sijakolerera segirinya takolerera kaadi ete mugenda kulaba segirinya nga bamumye kaadi nga agamba ninawo kye neekoledde nagirinya ayina ennyumba nagirinya ayina emmotoka ate tebakulima musegirinya wa NRM musegirinya mbega wa NRM akulaba tubireke ebyo bw'aba afunye kaadi kirungi aba tagifunye nakyo kirungi ajja kubeerawo nga segirinya abantu balina mutima ogwo kasegirinya tebannamulangirira naye omulaba azunga agenda azunga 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 segirinya tanagenda ku Facebook kukabane kaadi yange tebanagimpa bane banyimye kaadi asigala munakibiina segirinya asigadde munakibiina bannange waliyo ebifo ebinene president byajja okugaba nga biringa emitwalo ana gyebiri bannayuganda tembimanyi ebifo gyebiri ne bannayuganda batunudde wano for today they don't see for tomorrow kyova nti Uganda ekuledde amabega kubanga abatukulembera tebalaba Uganda ey'omumaaso balaba Uganda eya leero gurupu ya Museveni tebalaba Uganda ey'omumaaso balaba Uganda of today bo baagala gaggawala ne my friend bajja batwala omuku omu eri tumwine bamutwala eri tumwine bamwina fe tetufayani amwina ne kyetumanyi nti is not in the eyes of the public right now omusajja akulya security ya Uganda is not in the eyes yatugamba ayine mundu batugamba baalwana bawamba kabamba esawa zino eri tumwine is nowhere to be seen eri tumwine bamutwala obaga lubindi bazimulekera bambi obala bisalimu bwati simanyi yatu bobalwane kabamba bayine mundu bamutwala so who's muhozi
They will fetch you. Who's David Muhoozi? Who's Kanyarugaba? They will fetch you. Who's Natasha? They will catch you. Who's Museveni? They will catch you one by one. Eri tumwine. Nze mbade manya ina, ina tanka atila la waka. Nari manya ina ba escort ya babu kile mubanga ba ninja. Nari manya ina intelligence CNC yona. Nari ta, is not the eyes of the public. Wamulia. Hawa na bakatumba wa mala baja bafetchinga one by one. They will take them. Baba tuwala mungiri ya chikomando. You don't know. My friend, ensi za agara mirembe mu Africa. Na ba Africa tuleme doko ebede damu. Ensi nyingi za reka Africa terere. Nesibale kela constitution ya mumujibereko. Bache wako lebala mamuliva hafu nga baje nga baba wa saint. Mukulakula nye nsiza mumufune sene mrekela ukwe wola. Sikira. Mgane mga abazungu batuwe sibieko abazungu. Fetuwe sibieko zungu tukene tuwe wola ko saint. Kwanga badikiteta bose ne babanzibe. Nibale ke nsingeri bankrupt. Nibagena lebe wola sene mubazungu. Kula kula nyensiyo na utandiko kuula bazungu. South Africa na juwola. South Africa na juwola. South Africa ine chitole cha ina golo de kwa tapu kwa saka tole weka tineka zimbe ngudo makunyatana. South Africa ine diamond. Ekwa te oruba tuweruti. Nerugule moroka za government emitwalo kumi. Baku wata akaba tuweka tineka zimba amasomero. Baku wata yobu tole webu tinebu zimbila bantu wa mayumba. Wanubawa umano muto sente. Child grant fund. Child grant. Mandela funds. Ozalo umana no umuva kutu mula bidida. Government ne mula bidida ne mukuza. Ne muso mesa tina atikilo diguli. Government ya bidida ba single mothers. Abata ina sende za bidida ba. Abata ina sende za kwewe zao. Government ya wanegabe mirimu wejiri. Wanumutu watayaga lokolo umanyo kasasilo. Watete wasomo ine mirimu. So gendo kunganya siku. Osoro kunganya bivera. Wastage. So better wastage. Noga no kunganya bivera kukubo. No funa sende plastic bottles. No funa sende. Osoro kunganya machipa gabia. Obukewa kodi niko wakoko. Ne Uganda nangulo obukewa wakoko. Yewa kuwe musene meke Uganda. E Uganda nangula empty bottles za bia. Hane azigula kuwe musene meka. Waloso kunganya machipa no zimbe nyumba mwaka gumu. Ngokunganya machupa. Oso kunganya ebikebe bya koko bi plastics. No weri abana ne basoma. Mutegera. But chibaita job creation. In Uganda there is no job creation. 85%. 85%. Unemployed youth abavubuka, those who are educated, not illiterates, educated people. Abantu abasomyeko. Abantu abasomyeko. Webali abantu abasomye tebalina mirimu. Bebola abambadde busati bwa NRM. Ali ku boda boda avuga full figure. Me avuga full figure. Bewola haba naduli. Naduli ya wele daba na limu government. Emili muja haba naduli ya jediza. Akadi ya limi ya kachinana. Naduli akadi ya mumi ya kachinana. Ayagala habana. Habana beba. Kim Jakana asani sokula. Basharinga video. Tamu za video. Kim Jakana. So copying a link in ojiteka ku YouTube ku Facebook yo. Ontegera. Omuzadde ngozadde abaana. Kakati ateba ne walu ne chale che wunyisa. Ero kutatu zolu chiko. Eno lu chiko bo lwalo. Bagana kutuza the commission ya EC. Bagana kutuza lu chiko. No chiko le the commission by EC ya enyare. Electoral commission, it's not in the NRM electoral commission. Check it out, let me look bigger. But you know, Luchiko, this is where we want Kakati ate, electoral commission ya DP, obaya FDC, obaya NUPU, yoba jileka Bali,
badide electoral commission etude na NRM bayine bagenda kutesa ako kulonda yokunabera bagenda kutambuza mu kulonda bitegera electoral commission ya isi ya Uganda etude na NRM electoral commission batude bayina meeting mbwa zitufuga bubi magala tubaita basoba nyabo nga fe batuita bayaye banyubanja gababa tamivu muna Uganda zukuka muna Uganda zukuka nechi nchangalo bagu mizaba na Uganda ya mtegele chagula nitako la nsobi todi la musajja yaiwa omu birigwe no gamba akole nsobi chagula nitako la nsobi chagula nyalwanyi somu yekera aine mundu chagula nyalwanyi somu yekera aina aba yekera chagula nyalwanyi somu yekera aina sente chagulanya alwanyi somu yekera aina buli kisobola okuttaba na Uganda kibamalawo chagulanya alwanyi somu yekera omutemu chagulanya alwanyi somu yekera ino buyinza chagulanya alwanyi somu yekera edisa semateka chagulanya alwanyi somu yekera edizo bulamu bwa muna Uganda amulwanyi sana bwongo chagulanya wakera kumachana akugama my friend ono gwende se abala byeyo abategede kigena maso njaga tugobere omukulembeze gwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu tumuwagire tutambule naye tukiziganye naye wakoze nsobi ffe tulabenga kyona kitufu kya bakoze olwensonga tugenda kuba tuzimba ekintu kyaffe so nga ate tulimala okuwamba obuyinza n'okweddiza ensi yaffe ate tulimuwabulanga mu nsobi ezimu kubanga ajja bafuuse omukulembeze ateesa n'abantu alya n'abantu awuliriza abantu essaawa zino mukulembeze gwe tuli naye agobera ssemateeka w'ekibiina tacyali Kyagulanyi independent tacyali Kyagulanyi people power Kyagulanyi nupu Kyagulanyi people power tacyali Kyagulanyi olikireresi tomusajja agenda omusajja agenda kati yafuuka omukulembeze w'ekibiina ekibiina ekirimu abantu era omukulembeze agoberera amateeka g'ekibiina Kyagulanyi abadde luli agobera amateeka ga Museveni kati agobera amateeka ga kibiina kye abadde agoberera ki constitution ya NRM kye mugamba kati ali ku constitution ya NUP ndega kati ali constitution ya NUP kwatambulira luli bali ku constitution ya NRA eno gye bayita constitution ya Uganda yo ya NRA NRM bagikwatamu kubanga beba fevalinga ategera nga tumaze okweddiza obuyinza tugenda kukwata obuyinza tweddiza obuyinza ensi edde emikono gy'abantu Kyagulanyi atandika okukolagana n'abantu Kyagulanyi atandika okuwuliriza abantu atandika okuteesa n'abantu atandika okuwulira ebirowoozo by'abantu atandika okubanga akola ku ntegera y'abantu biki bye baagala n'okumanya biki bye balowooza ne biki baalyagadde omukulembeze atereeze ekyo nno kye kiruma abayaaye kale nze neewuunya bannayuganda abavubuka omuvubuka okeera ku makya n'agamba Kyagulanyi ng'afugaani okyagulanyi omuyimbi kale nduta bannayuganda ng'omwaleka omulaalo alunda ente abafuge omulaalo alunda ente omulala alunda ente ayajamba de tangira abafuge nimuda kumuyimbi azayamba de ngatto azayina kye yekoledde nga sano okwegulira amata omuyaya yezimbire ne ku nyumba ye omuyaya terese ne ku sente mu banka mwene muleka omuntu alunda ente omuntu alunda ente abafuge nemugamba nti omuyaya azazimbye ku nyumba omuyaya akoze kasente omuyaya akoze tasobola bakulembera muli balalu omuyaya abadde mu ghetto ng'alya namu anywa namu every day gwe n'ongamba mbu omuyaya tasobola tukulembera what are you talking about omuyaya alidde namu akawunga n'agenda mu Soweto omuyaya anywedde ku walagi nga munywereyo wansi mu byumba gye munywera omuyaya amanyi nti mulina amasannyalaze omuyaya amanyi nti amazzi gabbula omuyaya amanyi nti wali masomero mwendukira ku machaji wake up in the morning n'ogamba nti omuyaya afugaani mwene muleka omuyaye era aswa mu kayumba akesubi ajja abafuge muloza nizo bawe emirembe ayagala gagga wala ono omuyaye azze mugagga tova nti America ekugamba nti
okujja okwesimba ku bwa pulezidenti wa Amerika olina okuba ng'oli mugagga nnyo, olina okuba ng'olina bizinensi. Tebaagala pulezidenti munaku kujja bagaggawalirako. Omukulembeza n'esimba ku bukulembeze bwa Amerika olina okulaga ebyobugagga byo. Museveni yabalaga ki ng'ajja? Tiyabalaga. Kyagulanya abalaze? Abalaze beach. Ate gye mukyakalirako. Abalaze okuyimba nti kulimu ssente. Yazifunako era azifuna. N'abalaga amaka weegali. N'abalaga alina charities. N'abalaga alina amaduuka ge yakola investment. Museveni yabalaga ki? Museveni talina wadde ente ttaano ze yabalaga. Ente azibalaza ali mu buyinza kubanga osereza omuwa omusolo mwaguze ente ezo. Kyagulanya ente. Museveni ente azibalaza ali mu buyinza. Tabangako na ente Museveni. Ente ze yali alunda tezaali zze. Yali alunda ente za taata wa Winnie Byanyima. Yamusuzanga ewuwe. Yamusembeza. Tebaayina nte bali baali baana ku bazibu. Ne Kyagulanya akulazeeko nti n'okujja mu buyinza Kyagulanya alina ente. Kyagulanya alina faamu. Kyagulanya alina beach. Kyagulanya aguze ku mmotoka agimanye ebbeeyi yaayo. Kyagulanya alina ennyumba. Kyagulanya asasula omusolo. Kyagulanya alina asasula amasannyalaze. Asasula amazzi. Aweerera abaana. Museveni yali aweerera n'ebiseera ebyo. Museveni yali asasula amasannyalaze. Baaliisanga muliise. Baasuzanga musuze. Bayambazanga mwambaze. N'ebitabo ogenda kusoma baamugulyanga bigulire. Kimu jakana garment farm yali ya Kisozi. Ategera. Omukulembeze yenna ajja mu buyinza ng'alina keyeekoleddewo abeera mukulembeze mulungi. Kubanga ajja tali very greedy. Abazze kulaba nti asobola okukyusa ensi ye. Abazze kuzimba ensi ye yagaza. Kubanga asuzeko mu nnyumba ennungi. Abaddeko mu bulamu bweyagaza. Atambudde ku nsi eno. Ne Museveni yajja alina obusa bwente, yajja awunya obusa. Nga ne bamuwunya mu ttako yali awunya busa bwante. Ne bamala okupama nga awunya busa bwante. Ne batuula ku lujjuliro okulya nga awunya busa bwante. Kati omukulembeze bw'atyo bw'atuuka mu buyinza, aba ayagala gaggawala, aba ayagala kuvimba. Ate bakugamba nti Museveni yanyumyanga na banne, tyalina mikwano. Yalina kyemalira. Bamuyitanga nantagambwako. Nantabuulirirwa, nga tomutonza mubuulira. Kyova nakati era tabuulirirwa. Amawanga gamukubidde amasimu muzeeyi lwaki olizayininga. Abantu bangi amuge muzeeyi lizayininga tufune emirembe. Yagaana. Amawanga mangi ganegotiatinga dane Museveni oyo that if you resign you get immunity. Walibadde olizayininga n'otula wansi. Museveni yagaanira mu ntebe. Alinga Mugabe. Ani yali abuulira Mugabe? Atino Mugabe yali mulungi. Kwa Mugabe yali agoba abazungu ng'etakaliddiza bannansi. Ne Museveni agoba bannansi takaliwa bagwira. Omuzungu bajja mu Uganda mwa eka za ttaka 20,000. Ne mwa ne sente zitandika. Teri muna Uganda government gwenza kwa eka za ttaka 50,000 ne mwa ne sente zitandika tesobola. Ati takali bagaba lya Buganda Land Board. Bali gaba Buganda etunula. Nga nabali gaba Baganda benyina bali emmengo. Bagenda ku byalo ne batta abantu abalina amataka ne babasengula. Famire nyingi ze basse mu Uganda ze mutamanyi. Oh my God. Basse abantu. Museveni agenda kuva buyinza mugenda kumanya ebintu mugenda kaba amaziga. Waliwo gye muyitanga mugende Bushenyi. Waliwo gye muyitanga mugende Luweero. Waliwo gye muyitanga mugende Jinja. Batta abantu babatema kironga babazike eyo muwansi bazike emirambo giri eyo. Mukira kwa gamba yuwa neighbor wa wanunga ya vao. Tachalabika. Yatunda wo. Tuwa babazungu bali mkusenda wo. Basa abantu batta abantu bayitirivu. Batta abantu bayitirivu every day. Batu gumbula abantu. Batta abantu every day batta abantu. Samuel onsenso kula baka. Samuel. Basa abantu wanji.
emira batta abaana mama ne tata ne batemako omutwe n'abaana olwokuba nga balina ettaka babazika dde emirambo giri eyo mugenda kuzikula magumba mulindeeko Uganda ngeteredde tugenda kuba tusenda nga muzikula magumba mumataka gabana mujagalama Uganda ejja kuba esenda okwetereza mujja kuziikula emirambo mujja kugiraba mujja kuziikula emirambo mugenda bannange mukyaleyo basa abakadde waliwo omukadde nga baana be bonna baafa baggwawo ng'ali mu kayumba kattaka alina ekaz ebikumi ebi bibiri baabatemako emitwe abakadde baafa ne baseedayo yonna ne batekayo amafaamu naye Uganda bwerikyuka mugenda kumanya omukadde waawo ey abasirikale baamutta munnange twabalaba baamutta mu 2000 awo mugumu oba baamutta mu 1997 famire yonna baagisaanyawo eritumwini ajjawo ne batematema ne bakuba amasasi batwala kati baswa byogerako kubanga buli omu atya okwogeraga bajja kunzita ne the day will come ne mutandika okumanya buli kimu ate abantu abakimulemedde okutegama bawagira NRM nakyo kanti bannyonnyole mukola ensobi eri emu mugatta Museveni ne NRM political party Kyagulanyi is not NUP senga bajjawo Kyagulanyi NUP esigalawo Museveni bwavaawo NRM esigalawo You can still enjoy your political party NRM. Abantu balemeddwa ekintu ekyo. Buli wa NRM avaya jana poison incapacity agamati Museveni abeerewo. Tewali agenda kujjawo NRM. Museveni tajja kuvaawo. Museveni asigalewo. Bonna ne bamembers of parliament bonna ne baloya bonna bagira NRM. Bava ku mulama gwa constitution nti obuyinza bunakyusibwanga. Why? The very greedy. Buli muntu yagenda mu NRM bali banaku. Banaku bate bamanchi baita sent bate bamanchi baita motoka abantu bavuganga bugali mu Uganda bate bali nga mumwanyi nga bali mamwanyi baina ne mvunza ku manege bali nge yongo abo wala butambuza bigere bulumu mvunza baina ngo obukazi obumunga na manyo gageregera gafutuka kutuka ga bitundu nga wasa kakazi konna te kaina manyo kali eyo Kakati watu kama ni yale mba kute kusente, batade mama nyamalungi, bagalongo sezo mkazi akona kumvili. Bafunye kunyumbe li mama senyalaze. Kati bala banti Museveni wavao, bala bangandi Museveni ajagena na mayumba gogebaina, Museveni ajagena na bakazi wabaina, Museveni ajagena na mamotoka gawe, Museveni ajagena na ngudo, Museveni ajagena na masenyalaze, Museveni ajagena na mazi, Museveni ajagena na bulichimu. Bala Museveni wagena gena nacho. Yendo uza yaba ntuwe chisirwe. Timuseveni wa agenda Uganda ebe genze. There is a better Uganda. With a better leader. Museveni siye mkule mbeze yeka. Ate mkule Museveni si mkule mbeze mfuzi. Is a ruler. Is not a leader. Ya ule chigambo ruler ni leader. Museveni is a ruler. Not a leader. Atukulembeza na mkono gwa chuma, atukulembeza na mundu, atukulembeza na sente, atugulirira obongo bonye abugula atupa mamu. Intimidation, torture, murder, unlawful arrest, violation of human rights, nepotism, tribalism, bina na atugata. Nenzi nyaka lubuzo mtu wa NRM. Omubuze ne matufu lwacho wagira Museveni Museveni yaleta emirembe gwo mukinana mukinana era nabade kamba sokamba ulera kanda bade very disappointed no mukuru ya Salongo John yasomanga ebirango natunulide Salongo John nenda bila dala abasajja be 10 de mubwavu nenda bila dala abasajja batayina kibamanyi munsi Natunulide Salongo John ku interview yaka na kana kayibula. Nabade disappointed ngamba walai. Salongo John ngaba naye bamulaba ku TV ayogere byekisiru. Ngamba kale bana batata bafe bajajjaffe. Natunulide Salongo John ngamba enseno okukaddiwa kibi.
baka diete balabye ku nsi eyagaza Sarongo John yagenze nagamba abantu basi ukempisa mu myaka gye 8 twainanga kafyu ngaba kugama tsaba 10 nez mubere mu nyumba abantu baberanga mu mayumba Sarongo John byayogedde chinto chene nkwata ku mutwe nengamba ndikale abasalongo John yeye nyumiriza nga mukugondya amateka ga government okunyigiriza obulamu bwo mukumira mu nyumba sawa 12 Sarongo John yasoma nga ebirango yabadde ku show ya Ibura anti Ibura wa NRM mukimanyi bulungi kati bagenda banonya abasalongo John Sarongo John yageze naga olaba maski zino anti kati nze maski nze njambala kubanga eyambanzo obulamu bwange ekola ki n'omulabira dda abasajja bakadde batusubye ko Museveni bagenze omukola kwa ka interview kubanga bachimenti wa NRM kati Museveni ali ku pressure gena anonya bakadde banyumiza abaana abato obulamu bwe bwali yage mbwe mpisa zasiuka kati omukazi edde omukazi yabeeranga waka n'atufumbira emmere omukazi n'asimula ennyumba abakazi b'ennaku zino abakazi empisa zasiuka Ana ku government they were meant to be in your generations. Eje miaka jamwe jan savu mugumu nkaga mwena. Don't talk about that nonsense. That bumble wall clat. Puss wall. Eje mirembe tutumu. Don't tell us that nonsense. About the 60s, 40s. Tulimu mirembe mipia. Tukumilaba kazi mayumba basimule bi. Kato mukaza aguli omu saje mele. Why not? Tulikumu nkano nkano. Kato nde atutonda nga fena tulibantu. Na atuwe dembeli ya wenkanya. Omukazi aine dembere omusajja aine dembere lwaki onyigiriza omukazi lwaki omukazi atandika okutandika okwekolera nafuna akasente ke naye gulye mmotoka notunyumiza bomba world 80s notugamba mbaba chala baberanga mayumba ne basimula mayumba Sarongo John my friend okuziza abana abana bakulide in a new era not in that old era oppression ya mujemya ina jemwa ina myaka gen samfute mujileta mulembe guno chova anti mwade mutukumye ko 7 kubanga mucha tukumide mu oppression ya mujemya myaka gen kaga Abana b'ennaku zino? Abana b'ennaku zino? Kati katulabe edda. Edda ng'omwana afukamira wansi n'atuulawo. Tuvaamu akuumiranga bawala bamwe ku lujjo omwana naweza emyaka anatafumbirwanga. N'omaliza n'ofa mu nsi nga tolina k'omulekedde. Mwakuumiranga abaana ab'obulenzi ku lujjo emyaka 27 ng'omwana asigala mwana. N'abeera ku lujjo asoma kayumba ka taata emmanju. N'atuuka okuwasa nga kitaawe yalina omuzimbira ennyumba. Natuko okuwasanga kitaawe yalina omuwa empale esooka n'essaati. Nga taata yalina n'okugula gomesa omukazi gy'anaayambala. Abasajja b'edda temulina kye mwakola. Ettaka mwafunanga lya bwerere mbu Kabaka yampadde ettaka. Kabaka yampa. Ettaka Namasole yalimpa. Mwakola biti. Yagenze n'anyumya mbu edda ng'okufuna 25 cent. Ha! Bannange twabonaabonanga. 25 cent. Nga bozifuna ngovimba ngosajjalata ngoteka ko ngoli boss kakato ina milioni 5 toli boss mu Uganda toli boss kato ina milioni ana you are not a boss you don't have nothing edda edda twabona abona eranze nakolanga emirimu nali muzimbi inazimba ko nekukomera leruzira Ezena alizimba luo na kakampani ya weruzirela. Kalika kampani kabuto na konze na kazimba na kakola koko. Yes! Ufinanga sele meka. Nafinanga abili mutano. Nenga abili mutano guwe mbana go. Navilanga ne sente. Sente piti vunyo. Abili mutano. Ngozimba. Ngaweya gara. Kakato ina milioni biri. Neto ina. Tosa na kusaswa nyumba. Soa kuwele labana. Soa kuteka. Milioni bili. Edda wabanga 25 cent. Ense kule dama. So, ove dama vega. Boss mumbo kwa B. Andi katifu mafi katuwa manjoko setigamba boss. Ngovimba. Nenga muruzungo lutufu boss gubera mumbo kwa B. A big boss. Mumbo kwa B.
Wadoka abamerika nga bayita nga wadoka abamerika baba ngeza nga bayita mune, "Hey boss, my boss is not around. Who was the boss? Boss, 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 boss asinga yo bunene wa ali wa guru eri ye boss yeka. Gwe kunsigo bayita boss oli mumbo gwa bi. Mbulia movie je walala byoko nga bagamba, "Hello boss, good morning boss." Mulaba movie ezaba America bayinde zaba China. Mbulia je walala be movie nga bagamba, "My boss is not around." Era gwe mwe na aloza mbo ino busento vimba vimba kwa kuita boss. Oli mumbo gwa bi. Oli mumbo gwa bi ato munene. Gwa ita boss. Gena mu dictionary. Onage umbuli uze boss. Nezino company za boss ziko la majacket boss. Kaza nga tibo yambala jacket ena obera boss. Ndio company fulumyeze ngoye boss na yo ya amanyi nyo. Boss mumbo kwa bi. Ewa wado kena kumachana ugama mkama wako ze sana umuita boss. Obadengo muvuma. Muite sa o madam. Tomuita boss. Hey, I want to tell you my boss. Kunsuwa no boss ya mkama katonda wo. Ne wanu wanu utambulia wanu wanu muni, era ya fene jetulimu wanu. Mumbo kwa bi. Kati umumbo kwa biyo mnene ugusinga yo wano kunsi. Ugusinga yo mnene. Guli yeri wa guru. Yekatonda gwe mumbo kwa biyo ugusinga yo mnene. Zemba buli ya biliyo. Mugene mbeno nye zeko. Goba wado kela kumachano ganti. Manange Museveni boss. Museveni ako sawa ntubanji manange. Museveni boss wabu liyomu. Manya Museveni mumbo kwa bi. Gwembulira yo movie emu bazanya movie bazanya movie emyaka jona ngatuna zali wangane nsite nabera okutandika kutuka wano weli movie ziba denga yo mbulira yo movie emu jabagamba, "Hello boss, good morning boss, how are you, good morning my boss." Mbulira mu America je mutambula ku street je mubere mu America ngabaita abantu boss era bogena mu America nakuita yo boss a big one abakuga mumbo gwa bio munene. Ya big one, a big boss. Mumbo kwa B. Kupeda kwa iguti. Kale yute mimo biyige. Chegira. Manayu gana banange. Damu chitegeri. Tupeda kwa YouTube channel wanowe tukunganida. Ule nsonga. Naba genti Facebook yange. Bengenda live. Nga logging out session. Baji kwa atamu. Nebo kula awala wa yangambi mboba Facebook yu itaka update. Katizo wala umutu wa bila kuwa Wi-Fi simu zeni na za babe. Every second bila kula update. Ato ngambo utapeji baji kwa atamu. Nisanga mune message mu inbox yange. Nga bo gira babe uba kwa nubu wala sibida bangako. Najichusa password mirundi rukumi. Bari baji loginga ini chagwe Uganda. Nachusa password. Nachugeza kuchusa email. Kichibichi. Neng ya Ghana. Bali baji loginga ini, liba jina data, bama nyingi jawa kula mwe bintu ya abwe. Babi ina bali kawa vede na yo. Bali bama nyingi bagena kusanga mundo zanga namwe miumbo jabimu inbox yange. Bajiteke ku Facebook. Bagaino mani abira muli ya wede zaba walo usolo. Akwa kwa na abakaza abi abalema. Ate chila la page ene bagalo jisi imura. Ne balema kubange li verified. Ate na account. Tosa jisi imura kubanga account li linked. Ku verified page. Tosa wala kubi hakinga. Chiba hakinga ko chilichimu. Nti baji restrictinga nebera nga following ekendera ne viewership ekendera ne bali limitinga appearance yayo so wakati tubera ku YouTube ate device browser login uliza mzee chinakola bosimula Facebook na damu no downloadinga kugamba stay logged in or log out in all devices. You log out. Aba hackers, boye ba hacking. Toso ba logging out. Toso bola. Toso bola ba logging out. Ejina yo chino nyereze eko. Boba hacking nga chibagala. Nga bulu go inga live. Babera ba recording nga wali ba kubera ko bulichimu. Message bazira ba bulichimu.
kati message omwange temuli ne wonsa message nomani wange nkwagala nnyo mwana big up nganange gamba big up chovola ba message sizi soma na message emitwale age nazikebedde gulu mu inbox yange emitwale age kuva 2017 muli message emitwale age ya blows anto okirialinga kacha but osoko yes osobola okirialinga kacha kusimula browser oso chikola oso kudelitinga caches tebikola eh buli oso nchimanjogerako ne buli 2 second ekulogging out anti chegambie uliliza verified page baso jika oji hackinga in tebasobola jisimula beberanga page teli verified basobola jidelitinga obane bajitwala chovolaba batwala Ghetto TV boga mabobi wai yati achusa login za Ghetto TV yali azichusa andi Facebook headquarters Santon irabo ogenda yo iranja kunyo bali bagamba bagamba try to change the phone chusa sim na kachusa sim mirundi mukaga Chibava bagena mpeji ya ngeno, lakuma na linko sisimu, jibaita uwewi. Sime uweye, sime uweye, uwewewewe. Na nsubu gansanso kula bagamba atia. Bane sharing a video, notamu za video, nemba agara nyo. Mwekume tutuke mbili abili mugumu. Abantu mubagambe noma nari ku YouTube. Tubela ku YouTube, kutubela bana ate, nena tani kuba invitinga ku YouTube. Nena kubanteka wano laptopu yange, jakubela o, mbelenga msoboro kutesa ku YouTube. So kutesa bulungi nyo, changunya can invite you. Nina bamba later. Yes, nina bamba later. Lwa kupaka tingeze ku YouTube direct sina ka app kwa mpisa. Hey, nalinko sa hawewei. Sima ya wewei. Why? Sima ya wewei. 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 Wawe uye. Nali jendiko jenaliko. Katabe naliku wewe yo. Sima ya wewe yo. Naliku wewe yo. Wewe yo. Wazi hakinga wewe yo. Wanti za haba China. Katabe Museveni ya wada haba China. Certificate of Appreciation. Wanga wamu yambi okubega chagulanyi. Bamu yambi okola chi. Bamu yambi okubega chagulanyi. Bamu alabude. Aba basajja aba bazungu. Na aba chayine. Baja musi. Baja kufakinga up African countries. Because. Aba, banange Uganda bajibye byobugagga. Mugenda kumanya Museveni nga agenze. Ate Michael Zubega. Ni Michael Zubega. Sven Zubega. Taina makuru nawe. Why? Kili ku YouTube channel banange YouTube channel mwe balokubera ko ne MC Norman mbagala nyo bana Uganda mungwe Alex nkwagala nyo you give me motivation zibulenda mungwe Alex yo gola bane jakana bakuwa amanyi njagala nyo namwe bana bana Uganda bali ko ne Alex oyo amanyo kumpa amanya amanyo kumpe byo kogera ko amanyo commenting na olumu na nteka mukamo amanyo bane muyigo commentinga nga Alex oyo bane si wana Alex yeka ne muyigo commentinga nga Big up nkwagala nyo mwana jami nkwagala nyo jami jami nkwagala nyo beranga muko wadwa ebintu olumo commentinga no leta ya kantu no zijukiza Alex Soya inenge jankona kona mubonga atena lisi mutegera no muntandi kwa ne ankona ene bali bulwa mpulya bulwa ankona olumo masagana kumalanga Alex kwali echegera he ne kimu jakano oyo walwa commentinga obuntu obunyuma Obono ompane topic yo kuogerako. Natural atomanyi mingi byesimanyi yolumu. Nawo ina byomanyi. Bobo commentinga. Waliwo nsoma comments za Alex nempulira nga walaya ntadde mu mudu. Omvuga. Nabakala oluma ajerega na era ampe cho kuogerako. Beranga otambuza omulimu beranga ompite rwoti. Simanya bwafana nali alaka alinga na matako ga mfudu. Nera mulaba ali awali clear. Mwangala no kamala. Nagenze ne ku Instagram nga mfollow wize jali. Alex anonya buli wembera. Alex anonya. Alex mwanga anonya buli wamu. Anza nokubali nga matako ge mfudu mbabulira. Naye baba anonya. Nagenze ku Instagram nga numbye ba jali ku Instagram. Buli wenda ga eh. Kati era kuyo atabera ko paka lwe maliriza talaba ko dakika 2. Aberako Alex paka le maliza ne jakano uyu bona buli omwa aberako bona aberako ne bane muiko commenting andita ku muntu nkoona koona tofale kunvumwe manyo kunvuma mawo no nkoona mo lingo mulera chitu yamba osegera eh alinga matagwa juma seiko muziki osegera
buli omu naffe tubigetinga entertained, buli omu engaging, bagita engagement. Once you engage me, comment, tovanyala nnyo okusoma comment nze. Once you engage me, oba tonzije ku mulamwa. Olumu obeera olina byonzijukiza omuntadde mulayini, omuntadde wano bw'oti okyegera yes obonde kinkola bulungi nnyo to engage with my people. Ne waliwo oli asirika n'akulaba obulabi bw'ati n'anyumirwa, nawe teekayo akagambo nti noman olinga amaziga okyegera. So twebereremu. Bannani mbaagala nnyo. Kina musanvu kasirisa sato mpologoma yedde popapa devonsilipyy.com following MC Nomani. Bera ku YouTube channel kutugenda kukola live zaffe. Era ku Facebook we mpostinga tugenda live. Bannaye mujje bangi tubeereko. Alex nkwagala nnyo, Jaka nkwagala nnyo, Namubiru nkwagala nnyo. Buli yenna abaddeko mujjukire comment ezimu siziraba. Nono wuno muzika ani? Ande oba ande. Ande nkwagala nnyo. Comment olumu siziraba ezimu. Kimu Jakana nkwagala nnyo muganda wange. Mwena mbagala nnyo. Ubereko, omusajja tujja mulwanyisa mu mpola mpola mbira bange byolusago na omusajja tumutwala. Naluna mutima, zibanange ndi muguma fadhali mfira ku mawanga nga musize kulaba Museveni. Ngenda kadda mfe ku mawanga mama nga jali mulamu bali bafudde ali bafudde mukama muwange chumule chemirembe. Tata wange jali mulamu bali bafudde ali bafudde mukama muwange chumule. Ninga mbasabira bulamu n'abana banga bali Uganda mbasabira bulamu nani mbasabira buli omu musabira bulamu nawe Alex nani mwe nabali wano mbagaliza bulamu na mirembe na bwanguzi mbagameze gana kufira ku mawanga paka nga chagula nyatudde ku ntebe atena ne wali jitulako nenda kudde Uganda nge ya waffe ne South Africa na goma kani na wa makaga nge na business nge na wa bana bange nkolo bufere bwange nyimiziki wange nina makaga nge nina bana bange segede segede. Mbagala nnyo bana Uganda zibane buli muna Uganda ne bwe nkuvuma nkwagala nnyo ne nkuvuma olw'okuba ngobera oli muuta ate olumu nkuvuma nga nkuvumisa laavu nze nogo mulaba ndi musajja wa mpisa buuza bammanyi nze sivuma nze gwola basiwemula nze gwola basimanyira bantu naye bw'olaba mpe mudde nga ntabuse anti nze okuwemula tekuliyo mu nsi ekigera byonna kyekimu okitegera bulungi muziki kyakabi sharinga video ku Facebook nabagambye bw'oba oli live osobola okusharinga era bw'okirikinga share baga ku Facebook n'oteekayo n'okomawo n'olaba. Muli ku kyana musanvu kasirisisa bogole mpologoma yeddembe popapa devonsilipyy.com video yasawo endakiika 18 sekendi zize zitambula nkozeeko ekimala bannange kaŋŋende nange mu kibuga noonya akasente ate bwe nvaayo nkomewo awaka ate nnyinza oba nnage nfunye ewa geetaaga okunyonnyola bannayuganda nakusanga mu baseline ejobege oluso simple just chakupira ekyegera Jakana nze ndi very simple nze siina nze sivuma bantu nze gwola basirwana si matuufu nange neewaana nze sibimanyi byokuyomba nze siwalana sivuma nze yenna nkoonako nku kyekimu tuli kyekimu naye eno rijimu ya Museveni eno yantabula obwongo rijimu ya Museveni eno yampangulula bannaye bannayuganda tuli bana bampisa nnyo ewaffe nnyo nnyo tuli bampisa nnyo naye rijimu ya Museveni eno yantabula obwongo najukubira emundu nakuba emundu nemala okuba emundu ate nenzira mu kkuuma ekyalo n'ekyalo ne nkwata emundu ne ngoba ababbi ku byalo ne nkola ki ne rijimu ya Museveni eno etuyisiza bubi matuufu kale bera ku YouTube subscribe nga bannange tugenda kudda genda ku Instagram MC Nomani Ganja. I love you all, respect you all guys. Uganda together to 2021 Bwine is becoming a leader. Salongo yatuwemula nandi wulira temudda mukwevuma lulimi luganda olimi oluganda lugulimi luwomu. Kali kwa ule ulimi oluganda ngomwana obwala kukwasa ku musino. Nga aga baby kwata ku musino gwange isakuwa na olugalo. Bali mubere ulimi oluganda luwomu. Mwe wambisiza abanyarwanda. Baba tademo oluzungu buli office jogena moyo ga luzungu. Yogera oluganda mu nsi abazulu boga luzulu, abaswana boga luzulu. Baby nkwata ku bere nkwata ku nyanto baby. Bwate ngoleta oluyaye mbukwata ku chiyonsa. Balita bere, bebi nkwata ku bere, bebi nkombako, bebi nkwata ku ttako bannange nkuli, kwata ku ttako. Oba towe mudde. Kwata ku ttako bebi. Oba towe mudde. Bebi kan kwata ku mbolo munnange, kwata ku mbolo bebi. Bebi wewe te mbolo, kampe wete ku mbolo. Oba towe mudde. Lulimi Luganda.
Mumagala kuja wa Luganda muteka wa Lunya Rwanda. Maga kuteka wa Lunyankole. Magala kuteka wa Luzungu mudemu buwambe Silevale. E Masters English. Ulimi Luganda luomu. Baby nkomba kumfuri baby. Nkomba kumfuri. Obato we mude. Oyoga Luganda luotegera. Baby nkona kumfuri. Amuga ndi baby nkomba kubirenge. Ate birenge bie bie biti. Baby nkwata kubirenge ja. Baby nkwata kukiriti. Bibi chi. He? Kuwa kuge ulimi Luganda. Abantu abamu basiri wala. Bagala kuta ulimi Luganda luvunde. Magala kugoba Buganda mu Uganda. Olimi Luganda baby nkwata kumusino. Baby komba kumfuri. He? Baby kampewete kumboro. Baby kwata kutako mpulia. Baby nkomba kubele kombe nyuanto jikombe. Baby nkomba kumimwa. Baby mpeweta akomfuno lujimo. Ulimi Luganda. Kati banabati ulimi Luganda ntulu amanyi nyo. Abanya Rwanda bagamba banabati wemula. Abanankole banabati wemula. Omulugu alajayo gere revyo verayo. Ulewe kaka wanti ulugu aluwemula. Omulugu alabela ife mani yomba. Mamafio mwojere. Ulewe anamu ganti aja wemula. Omukazi oyiga abigamba oluganda somuchegera he bawe mula olimi oluganda bane mulwe nyumirize emu era go buluwogendo na gambo we mudengo mugamba mbuli akasoro ko muchala bakaita bata mu Luganda aja ko bakaita obuchala ngo mugamba obuchala tulina obuchala abachala na agachala obuchala bwe buchala nga buli awo bungi nga buchala butono Webuti, ngatibuja mchika cha abachala, abachala, mulimu abachala, abachala bo, abachala ngaba nene, abachala bo, ngaba nene, abachala bo, ngaba nene. Mulimu agachala, ngaga nene, dara agachala, galiaga nene, agagumira. Nimbira maga sajja, agasajja, galiaga nene, agawamfu. Nimbira mobu sajja, buli obu tontono. Nimbira muna abasajja, media, mabali yao. Nimbira maga vubuka, galiaga vubuke mvumulo. Nimbira muna abavubuka, nobu vubuka. Nimbera mubu tako tako na gatako. Nibi tako tako na matako. Nimbera mubu chira na kachira. Nubu chira chira. Nibera we mboro na agaboro. Nimboro boro. Gwene mwebiri. Nimbera mubu na emizi. Emizi, amazi, agazi. Nibera wone bi. Nimbera mubu bi, oguumbo. Nebu bibibi. Katibu nebu bibu haba anabule wapa mwabutonto nebu bibi. Ulimi Luganda luomu nyo. Ulimi luomu nyo. Chofa anti waluwa malaya. Nebi malaya. Nega malaya. Nebu malaya. Binebi au kana. Kata kwenzo kani ngena kuduka. Ngatoke na mtoi kudukana. Kwa kapa nene nga nziru kana. Uluputu lumanyo. Nziru kana. Hey. Waluwe misege. Agasege. Nobu sege. Kata wano busege sege. Unubwala wala miaka kumi nena busege. Waluwa agasege. Gase gula. Dadega fumbi wanga kumi yaka anaga sege. Gali yao. Mkaza ineni yaka anacha. Ali yao anigina. Gasege. Sege. Nabaone misege. Waluwe misoswa angule. Embaki. Ulimi Luganda luomu. Waluwe misoswa angule. Ubusoswa angule. Naga soswa angule. Mwamesoru ulimi. Hii nalonge gulu wampade mana mama. Nge mana yabade woma nalongo. Oh! Nalonge gulu wampo mede mama. Mbamba dendu nena kuzina kubu zini. Ogena muga mama narongo yesterday you were sweet. Na yesterday you give me nice pussy. Kati pussy. Ato walio pussy kati. Kapa. Mbaga la nyo. Nze ni msaji alali. Mbaguli alali. Mbaga la nyo mwebele. Msino maniganja nga bulijo. Tuja kudedako. Mbaga la nyo.